Rusozale. Nayanga natira okumaliriza ng'omubaka w'abagambi n'abakulembeza babaddewo. Bino ebintu bye tulimu byaddala Baganda bange. Abamu batusiba emyezi munaana, ne batuwa obutwa, ne bakola buli kimu. Ne batwogerera kati waliwo abaana be bakyakwata. Kati bw'oba omanyi ng'oli wano eno gwe nga wazizza kubaza kifo, oli mu kifo kikyamu, mbabuulira. Nze bampita John Omubiru James. Era omuntu eyantikira okuba jeno bamuyita his excellency oba tisenda mukyakulamu. Tewali jeno yenna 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 kubaabwa jeno nga tamaze kuyita mu muliro. Namala kuyita mu muliro mu ttanuulu, pulezidenti wange his excellency n'anfuula jeno. Kati njagala okwogera nga jeno nti tuno tuli mu lutalo Baganda bange. Era njagala okubategeeza tukimanyi bulungi nnyo nti waliwo munnaffe onaalebwa Ssegirinnya ne Ssewanya na bye baasiba. Naye konsitwensigadde zonna zonna tusirise. Kati njagala obagamba mwabeeru bagannoyi tugenda kukukuma. Tugenda kukukuma kubanga bino ebintu byetulimu byaddala. Tugenda kukukuma nga tuli wamu n'abakulembeze, nga tuli wamu n'ababaka ba paliyamenti, tumekinga sure tuteekawo embeera bana basajja babaseseme mbabuulira. So nga mmabiriza njagala okubategeeza bwena bafutu soja abali wano eno. Nyambadde kombati eno nga ngezaako okubalaga nti nze ndi kuntu soja ate ndi kulwanyi. Bino ebintu byetulimu tetuli mu katemba, twagala kujjako Museveni ne mutabani we. Kati bw'oba omanyi nti oli awo ng'okyalimu okutya, manya nti nno ebintu byetulimu byaddala ng'abazze babagamba ate nga tugenda kukigusa paka Bobi Wine ng'alinnye ku ntebe. People power! Our power! Salamagezi kulabe kutya kugenda maaso n'enteekateeka zaffe naye ne twesanga nga ekintu kino tukizudde kyabaddemu omukono gwamaami yebaze okuwandiikira poliisi nga tekitandika okubuusabuusa yabawandiika naye nga ebbaluwa eyo yatuwaddeko kopi era nga n'ebigirimu tetumanyi birimu gyataddemu lwawotaddemu okuleeta poliisi okutuuka okukola deployment n'okuwamba ekitebe wakati tuli muwamba nga bwe mulaba baasazeeko dda para yonna ebimuguwa kyenetugamba nti nno nga tetulina bagenda mu maaso na kusala ntoka tusooke tuwulire bwami bimbaazi kyatubuulira kiki gye yatadde mu bbaluwa na lwaki nti kitayagala ebintuwo ekisibuka kugenda emulabe mu ofiisi ye era ffe twefiisizza ne tugamba omunange bw'aba gye tasobola kusibuka kujja eno ebakamaabe ffe katwetoowaze tugende mu ofiisi ye atunnyonnyola naye kitujja nviri mutwekeno olaba omuntu omukulu nga yeesanga omuyaye natuuka mu ofiisi nasooka yeggalirako mutooyi nava mutooyi natuuka n'agenda mu ofiisi endala neyeggalirayo neyeesigira ffenna abazaatumanyi amanyi nti roodi meeya amanyi nti sipiika amanyi nti bali bakulembeze balonde kyeffenna tukuli twagala kumanya kiki kyeyatadde mu bbaluwa ekivuddeko miitingi yaffe eno okudoboka kiki ekyo kyeyamuleeteddwa okukola ebyo kitwagala okumanya omulabye kyeyeekoze bebaabantu betulina bomukiko bebantu abafaanana be kubanga obanga oli mukulembeze ng'oyimirira ku bigambo byo byewayogedde n'ebiwandiiko byewawandiisa atyajo binnyonnyola
Chichiri chimuwe kwesa. Chichiri chimutusa. Fetuwali ya kina mutu usako ula. Tuwa agala chintu chimutu ukaku manja. Vichiri ya wani simbalu ya vichiri. Mbibabu. Nungu hii nzakutu wa njia kwa njia kwa njia mbiti. Ani ya umuwati. Umuwandike baluwe. Ikama polisi jenye lise. Mchiko. Chitu waka. Achitu waka. Kwa fiwa kumari wa. Kwa kulebezi wa. Prosesi ni mateka. Te wali wo. Otherwise, singate ni mateka. Te wali wa dona siti. Njoba. Niko niweli, kilaka wali na mchini. Eri mateka. Kansuri ya jisa process. Eri ya komiti. Katika kitu wakala kubuni. Meru mwana bimbeisa jie si zamu. Eji mafi. Eji kawo. Kianda kumi. So kufu milio kikola vya mami. Mba zinese kufu milio. Ila, ngaba kulebeze. Ila kula kwa vechi ya chidako. Waini mbira tekuiza jiki za kutambu na mwitu. Mti tuwa jawa nukola, emilimo jafe. Niba tupaga hako uza, tuwa jawa kusika mbinyo mongu. Tuwa hako kutekeza mba zina wa mfana na. Ngaba kulebeza wa mbinyo mongu, tuwa jawa kusika mbinyo mongu. Ni mwami, msefe, ya bari itawa, wabanga ya watume, watu kimanya alimabika wa mbinyo mongu. Amanyenti, awa kulembeze mkambala tuwano ni mwabandu. Ina tukutu kusika mwono. Tuwajia kuweleza wa nakambala. So mami yu msefri, minaba kubebe ya leta wano. Nwa wana yekola, ni magala ukitambu ni lako. Feta tuja kukiza, tenja kubamani nangu. So tugeza gena masu, ya deye isiza vatio, nyo kutula wano. Salamu gezi. Kuyanza, niyo. Na yeye eliko la dunia mbele kwa gavana kama kama wa dugoa ni zidiaga, na na Uganda. Tuli kumalia nesta kumina ina. Tugeza zaa kuhio kuhugira, tuwa chovira kuhuna kuhisera. Wapa na waliwo enjoy bili chibuna, chibu kuhue mera. Na waliwo orudore chikuno wa mwenye sifavalo ni mwabantu. Tugezeko kugezeganya. Tugezeko nyo. Esongeyo. Tero yeyo ese. Urushiko luitibua. Chairperson wa committee. Lord Mayor wa yeitibua. Speaker ya yeitibua ni makansalas bonna. The Twitter wa stepo. Kuna Twitter wa mtu wa ino kwa sadanye songezo. Mwana yetuwa gala kula mateka. Daka higa wangu. Tuli bantu wa mtu. So tukula mateka na gala wangu. Mbele aneteka wa ligabi kumurungi. Na ye. Mwana tiba songo ya Twitter. Kutunyo nyora. Kwa gade tumede tutigiliye. Mbara teba tegeza achi. Ila chesigili na maso. Ila tukule tutia. Mbara kesisee. Kukula bandabu. Jumishi tambula bulundi. Kutunye vyebio. Na ye tulivumi lila. Lila maniti. Tudo wa loksale yoto. Kula be chesigili wa kutuzi kwa kutunyo nyora.